Weebale nnyo, weebalire ddala okumbagulizaako ti owange bw'obanga weetaaga munnange olugaba togalinda kuwumbawumba engogolo bwona ogirinda okuwumbawumba oyinza obutakwatamu. Kale nange efaananyeko akutte endogo okuteekamu gali amakaabi, ekkaabi eddanzi oba ebbalaawo. Bwentyo nno mbaaniriza. Mukimanyi bulungi nti mu ngo temuli nto, mu ngo temuli nkulu, ate mu ngo temuli mmondo. Kale nze Musisi Bbosa Geoffrey Munabusiro, nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowoolo munyogwavu atalina mazzi talya. Ndi saava kubanga ndi mwana wa bambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda. Olunaku luno olwaleero ndi ne muganda wange Ben ku kamera, era nga tusinzidde wano Entanzi mu ssaza ya Ssaabasajja ery'Ekyaggwe erya Ssekiboobo. Ekinazi kino kye njagadde okukibasomesaako ti ng'oggyeeko okuba nti kivaamu butto, ebibala byakyo biriibwa, biriibwa si baana bokka naye n'abantu abakulu balya ebinazi. Era nga kati awo ebyo by'olabye muganda wange Ben byakulaze bito, ebyo bito, naye bwe kyengera kiba kya kyenvu. Kati bino tulina okuddamu ate tubalage nga byengedde. Kati mbalaze ebyo ebito, naye nga kino kye kinazi. Guno gwe muti oguyitibwa omunazi. N'olwekyo omuti oguvaako ebinazi tuguyita omunazi. Guno omuti omunazi bwe gutyo bwe gwakula, balageko ku bikoola babirayo bulungi. Ebikoola by'omunazi biringa nga bisa, biringa nga bw'olaba ensansa ez'omukindukindu, lwakuba enjawulo nti gano gaba gagazi nnyo. Naye nga ssebo n'obuti bwennyininyini ebikoola ebyandibadde ng'ebikoola by'omuti guno omunazi kwe buli oba kwe bikwatidde, era biringa bw'olaba eby'ensansa. N'omuti gwennyini enkula yaagwo eringa bw'olaba omuti omusansa oba omukindukindu oguvaako ensansa oba olukoma. Omukindukindu gwo bwe guvaako ensansa, enduli yaagwo esobola okukola okuzimba ku binnya ebyo ze tuyita zikaabuyonjo, era nga omuti ogwo tuguyita olukoma oba obukoma. Kaakati wano ekyenjawulo ekiriwo nti guno si mukoma, era enduli yaakyo yakula nga nnene, era nga bw'ogiraba kiruli kinene ddala kigazi ekisobola kukola mulimu oba omugaso gwe tufuna mu lukoma. Ensigo y'ekinazi eyitibwa embo oba enkembo, embo oba enkembo. Kaakati ekyo kyensomesezza era kyensobodde okuggyako mu nninde lwe nnaakomawo nga mbalaga ekinazi ekyengedde ate tweyongereyo olukoye. Nze Musisi Bbosa Geoffrey Munabusiro. Abange sijja kubanga oli gwe bagamba aliyirira lubya emituba, nammwe mukoze ogwammwe okutulaba okutoota obuliro. Mwebale kutugoberera ku Olulasa Ngeye online channel. Awangaale omwana wa Nabijjano.